Mwidde okunafuya abantu. Eh. Mwanvuma nkono mbu olina amalibu. Eh. Eh, eh. Kiri kitya? Ah, osimayiringa muku. Mumbona mujja kunvuma ki? Bakoba nti olina amalibu. Ndiko bimwe abaganda mugenda kuvuma ki kati? Tewali. Mumbuulireko. Abaganda nti olina amalibu? Mumanyi okuvuma emyaka? Sinza kuzaja nnyoko. Akavidiyo kasinga okukola akatambula nga Mariam osomera abasajja ennamba. Mariam asomye ennamba aneetaaze nze bwendi nja kuteesa buteesa. Kakuddiremu. Katuddiremu. Mwe kakuloze ako ako. Aha. Bamikwano abaana. Bw'olaba nga nkukolera. Nze bampita Mariam. Sanku namba eno. 0708 39 39 97. 97. Mujje tuteese. Omukyala ali eyo nga bbaawe teyakubira ku ssimu. Akyeshinga mu ssimu ye nga temuli namba yange. Era Mariam. Oyo amukuume nnyo. Ekitegeeza bw'oba ennamba eyo olukunkumi lw'abasajja nange nakukubiddeko nga nkwetaaga. Mwoli anti. Mariam, olimu ki ekyo ekikunoonyesa abasajja? Anti nne ya tabbu. Waki? Nne ya tabbu. Olina eya tabbu? Ya. Kaddemu akatono. Mariam, olina ki ekikunoonyesa abasajja? Amasimu? Mbikubalire. Aha. Nne ettama. Aha. Erimu ebigaaga. Aha. Ate emiima. Aha. Ya tabbu. Ya tabbu. Ebuguma. Aha. Erimu amazzi. Oyagala okugwa ebbakuli, kyokka ebbakuli ewunya ebyennyanja. Ngege. Ngege. Kati omwana Asia, mwanzo omwana nga yakugamba ebigambo tolina mannyo. Oba agamba Wafunye ku agambe. mannyo. Simayiringa. Mugamba mutya? Mariam, tokikubye nnyo togenda kyabye. Ate nti, leka nkyabye. Banvumanga amalibu, leka nkyabye maama. Kati kobalangi si gwe alina amannyo, kati kobattemu omuntu. Ate kati Ate nabyo ng'egyogeramu. Ate nno kati kankubulireko. Nze alina amannyo okusookera ddala. Ate nze alina emiima. Alina ebigaaga. Alina amazzi. Amanyi okunyenya ekiwato. Bannange. Towulidde nkuddiremu taata? Mbagambye nabakoledde erinnyo basajja. Simayiringamuko katono. Bagala muwande ntya? Luwana ku Keri. Olulenzi luwane. Kale mudisa ogamba otya mukwano? Simatwaya wange. Wanjagala nga sirina mannyo. N'ongumira. Byonna bye nkoze ebyonoonesa ensi n'obigumira mukwano. Nja kwagala taata. Nja kuzaalira abalongo mukwano. Yadde oli mukono gwamu, ngenda kunaabira oluganjo. Yadde oli mukono gwamu taata, nakutegedde. Ngenda kunaaba omuweebwa. Naaba oluganjo. Kafuga nkande. Mukisa asangwa. Bannange. Oh! Bw'ataakuwe naye ajja kubaako ekizibu. Yeah. Nze owa Mariam alina engeri gy'afaananyamu oba ng'atanaaba, nze nampulira ng'atanaaba. Lwaki? Kakkala akange. Nkwaliza gwe ali ku Celebrity Track Extra UG, wasote wasiibye otya? Kase nti oli bulungi, bitambula bitya gy'okolera eyo? Wano e Uganda emirimu gitambula bulungi mpola mpola, era akasana kavudde ennaku olwaleero ne kaaka, naye ku makya empewo ebadde netukangakangamu awo. Mu nsi muno tulina omukutu ogwa TikTok guleese abantu bangi. Gubaako content ow'enjawulo. Abaana b'oku TikTok bagamba oyo content, oyo content, bate mutumanyi nti oyo content. Ekigambo content kivuse nnyo ku mulundi guno. Tetumanyi ani yaleeta akagambo content, katufuukidde content. Naye leero tulina omukyala Mariam. Mariam abatamujjukira alina akavidiyo ke yakola n'asoma ennamba n'agamba nti ennamba bweti ne bweti ne bweti, k'ojja okunsanga nze mujja tuteese. Naye nga Mariam obuvumu abuggyeewa. Olwaleero muyina tunyumyemu, atubuulire ebiseera eby'eddembe ng'oggyeeko okukola content nga bwe mumuyita, aba akola ki? Biki by'abakwasaganya? Ye Mariam omutuufu eri ky'alaga eri ky'akola wano oba just wali aba akola content? Ndi nayo nakola. Mariam, nkwaniza ku mukutu guno, sooka obuuze kuba tulaba. Ekinsooka okwebazaako kiri kimu, bale kuba mukazi mukozi. Webale kusiima. Webale kuba mukazi mukozi, kiyinza okwebaza. Buuza kuba tulaba. Mbalamusizza nnyo abatulaba ku mukutu guno gwe tuliko. Nze amannya gange amatuufu bampita Mariam Adams. Mariam Adams. Yeah. Mariam Adams. Ye ge mannya ga amatuufu? Geego. Tolina gaakika nti Nabukenya? Nedda. Yegwe Mariam Adams. Yeah. Siyinza kuva dda n'amannya ga sappe. Mariam oli muntu wa sappe. Yeah. Okitegedde? Yegwe Mariam Adams. Yeah. Obulamu buli butya Mariam? Bulungi si bubi. Musambula bulungi. Yeah. Wano wati emirimu gitambula bulungi wano nnyo n'amaanyi. Muno mu kitundu bakuyita ani? Mu kitundu kino bakuyita ani? Bampita Mariam. Mariam ow'ebizigo. Ow'ebizigo, anyiriza abakyala. Oba Mariam wa TikTok. Mariam wa TikTok. Yeah. Anaye Mariam onootottamu omuntu. Nedda. Hey, wano ku kitundu bakuyita Mariam ow'ebizigo Eh. oba Mariam wa TikTok? Yeah. Erinnya kati liweefunira. Oba Mariam wa content? Yeah. Naye muntu oyogera ku content, kasanga nti oyo content tebamanyi content abo, oyo content omutuufu gwe tulina okukola. Mariam, owangalya muno munamuwona? Namuŋŋona muno mwenkolera ate mwensula. Mwobeera owangalidde? Yeah. Sijja kubuuza kibuuzo kimbali, nja kukibuuza mu maaso awo. Kansooke tugende ku kino ekiri ku lunaku olwaleero. Ng'ogyeko guno omulimu ogw'okunyiriza abakyala, okuba n'ebyokulonda by'abakyala, olina omulimu mulala gwokola oba guno gw'osinga okukola? Guno gwe nsinga okukola. Kati kankugambe, gino nze okujja namuŋŋoona najja mu COVID, nava Busia. Busia, eh. Yeah. Oli we Busia? Eyo bizinesi. Eyo bizinesi? Yeah. Eyo? Eyange ey'ebizigo. Ey'ebizigo. Naye nga bakuzaalawa? Nze Kamuli, ne Musoga. Oli Musoga? Ese kubabuzeeko bannamulusoga. Ii, tuliga Abasoga tutya? mukoba mutya? Eh. Muli bulungi? Abali b'embooli. Eh. Nabakoba nti omwana omusoga nga ayidde ku app eno. Eh. Mujja kunditamu omuntu. Bakobe omwana omusoga Yeah. ayidde ku app eno. Mwidda kunditamu omuntu. Oyidde mwidde okunafuya abantu. Eh. Mwanvuma nkola mbu olina amalibu. Eh. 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 Kiri kitya? Ah, osimayiringa muku. Eh, mumbona mujja kunvuma ki? Bakoba nti olina amalibu. Ndiko bimwe Abaganda mugenda kuvuma ki kati? Eh, twali. Mumbuulireko. Abaganda nti olina amalibu? Mumanyi okuvuma emyaka? Aha. Sinza kuzaja nnyoko. Aha. Sinza kubuza ekika kyo. Aha. Owulira mukyala wa mwami. Eh. Twekube yaka munnange. Mundeke. Kano kankakuteeke wano kapikinge bulungi. Tetwagala ka aha. Si gwe amuzaalira nnyina. Sinza kuzaja nnyoko, sinza kubuza ekika kyo. Nina okulemera ku app paka. Bagamba nti app eno wagijjako emyaka gyo ku bwagugga buno. Eh. Tewandibadde ng'okola ebyo. Nandibadde nga nkola ki? Situmanyi. Nsima ntaana. Owaayo oba oli awo. Zitya? Nze nfaana okusima entaana. Ku kunyirira kw'oliko. Ogenda osima entaana. Sisobola kukola ebyo. Bawulira batya ye? Ah, ah. Ezo entaana zisaana bali abali ebisiikirize. Aha. Abakola ki? Abali ebisiikirize. Abali ebisiikirize? Ya. Abeera mu panti Aha. ne zimalamu myaka nga 10. Aha. Nga baziggyeemu. Ne zijjamu ne map ya Uganda. Mu panti, Ya. pajama. Mariam banna. Beebo balina okusima entaana. Abo. Atalina gw'abanja mu nsi. Aha. Yeeyira emiwogo gye. Aha. Yeerabira ekika kye. Talina maanyi ga kisajja. Mariam. Be balina okusima entaana. Abo. Sigamba nti ggwe omukazi anyirira nnyo bw'oti ku bwaguuga Nze kuno. omukyala alina obwongo obukola. Maama wange yanzaala. Nanteekateeka bulungi. Nsima entaana. Ho, kikafuuwe. Wangi? Si nze maama. Balala. Kwegamba nti ggwe ku TikTok kuno ne banaayogera ku bwaguuga kuno. Toli wa kuvaako Bajja kati. kwogera bakoowe nga nze mbakolamu ssente. Wasoloozaamu. Najja kubakolamu ssente. Olimba Mariam. Byonna bye nkola birimu obulango bwange. Bizinesi esigala etambula. Yeah. Oli mukazi muyiiya nnyo, nkutidde Mariam. Mariam, akavidiyo kasinga okukola akaatambula. Nga Mariam osomera abasajja ennamba. Mariam asomye ennamba, aneetaaze, nze bwendi. Nja kuteesa buteesa. Kakuddiremu. Katuddiremu. Mwe ka close up ako. Aha. Bamikwano abaami. Gondamu, gondamu, ddamu, gondamu nga lwe wali ogonda. Aha. Aha. Bamikwano abaami. Nze bampita Mariam. Balaba nga nkukolera. Nkonaako. Ku nnamba eno. Gye tuteese. Ennamba giddemu. Bamikwano abaana. Eh. Bw'olaba nga nkukolera. Eh. Nze bampita Mariam. Aha. San ku nnamba eno. 0708 Aha. 39 39 97. 97. Mujje tuteese. Kuteesa. Naye nga kituufu ddala bajja Nabagamba kuteesa si mu birala. Eh? Anti abasajja bannaye simanyi na kumanya. Oba mulaba ki? Lindako Mariam, wabagamba kuteesa. Kuteesa ku bizinensi yange. Eh? Si mu birala. Nawe gwomanyi muddu gwe wakisomeramu. Gwe ddamu ogaa nti basajja mujja tuteese. Bweba musajja bajja kuteesa kuki? Mwe mumanya nti mwewunza. Twebuza amagezi. Kali kamasu. Following, likes, tonderemu ebizigo. Mukamasu wakwasa? Nakwasa era mbitunda. Okyakwasa? Yeah. Wakati atambula. Ate nkyakola ebyononese nnyo, mulinde akaleero. Mariam, ndi wano ku mutto. Gwe ne banayogera gwe oli set okubawa kye baagala. Yeah. Awulira nga tayagala yeetuge. Abiveeko. Yeetuge bwetuzi. Ku munyaanya kwe bayeetugira. Ah, ah, ku mupeera gwanguya. Mariam. Ate gukaluba nnyo. Agenda agule omuguwa ogusiba ente. Omuguwa Yeetuge. obulungi. Ah. Naye tayagala Mariam. Eno show giweereza Abannayuganda abali mu nsi ez'ebweru eyo, abali mu UAE, mu Buwalabu eyo, ngibaweereza. Ndi ne Mariam, mwaŋŋambye, nabuuzizza nti mbaleetera ani? Nengamba tuleetere ku Mariam oyo tuwulire ku bigambo bye. Olwaleero mulina muzi mu ttaano, agenda tunyumiza buli kimu. Mariam, ekitegeeza ako kaali katego ko. Bukyajja bungi. Ate akanaaba kasinga Ate kwako. bwe ŋŋamba nti kujjayo kugenda mu Bukedde oba ku BBS. Terefayina. Bateeke mu mpapulo. N'abanene bagenderamu. Era gwe omukyala gwe oli eyo nga bba otiyankubira ku ssimu olina omwami. Omukyala ali eyo nga bbaawe teyakubira ku ssimu. Akyeshinge mu ssimu ye nga temuli namba yange. Era Maria. Oyo amukuume nnyo. Ekitegeeza bw'oba ennamba eyo olukunkumi lw'abasajja nange nakukubiddeko nga nkwetaaga. Mwoli anti. Mwoli. Ate ne mu ssimu yange muli Mariam wa TikTok. Yeah. Kuba waliwo n'abasajja abaala eyo, omukyala agenda okumugamba njagala omukyala ono. Akaba mu ssimu ya bbaawe, buli kenkola mwali. Buli kenkola. Ng'omwe myansevingamu. Yakusevinga. Awo amanyi talina musajja. Talina. Bw'aba nga yasevinga buli kimu ky'okola. Talina musajja. Talina. Abasajja bangi bakubira amasimu ku kavidiyo ako. Nkugambye saayina bwe nzijjayo okugamba. Buli kanaku bafulumya. Nga lujjudde, New Vision ng'ejjudde. Buli kanaku basobola okufulumya. Nga tebawandiise mu bintu birala, bawandiise mu basajja bakubidde masimu. Bokka. Tukyalina abasajja. Ne kampuni zino ezijja n'okuba namba ne zijja. Nnyingi bambi. Maria Mungoli wa toozi. Ky'ogamba bonna baali bulaze kuteesa ku kye wali ogamba. Kuteesa. Anti Maria watuyitiza mu bwangu, twagala ebintu bwe bino. Nti kuki? Kuteesa. Kuteesa ki? Ndi wa kika kyo? Maria omuntu yalaba akavidiyo ako yandigambye omukazi omukulu bw'ati ne yeetundira ku mutimbagano ng'ensi eraba. Omuntu ati kyalowooza. Mukazi mukulu nsinga maama we yamuzaala musajja omwavu. Anti bye boogera ebyo. Wangi osinga ani? Maama yamuzaala musajja omwavu ayokya embizi ku kyalo. Kadde mwako Mariam tebaka mumpere ekifaananyi ekirungi. Anti mbu nziramu ddamu ombuuze. Omuntu yandeebuuzizza ku myaka gyo omukazi omukulu n'odda ku mutimbagano ne weetundira okwo kusinziira ku namba gye wasoma. Anti mbuuza. Mba nsinga maama we ayamuzaala musajja omwavu ayokya ebibenje by'embizi ku kyalo. Lwaki beewunza? Ate okuyita nnyo okwewunza. Ky'ogamba baba beewunza? Maama tannaba kumusuulayo. Ayamuzaala yamubuza ekika. Ng'agamba nze. Mariam. Nze ali mu kika kyange. Olina ekika kyo? Maama yange teyampunzawunza. Ategeera obulungi bwe nti. Yeesekedde Mariam. Asooka ajjeyo maama we. Anti ye mukulu. Nze siri mukulu. Gwamuzaala? Ah, ah. Tanasuula maama we akaddiye. Awedde ku mulembe. Ate agambe nze nva ku app. Lwaki bagamba nnyo nti ove ku app? Anti mbakuba nina ebigambo bingi. Ate gwasinga okunyuma. Nnyo nnyo nnyo. Naawe okimanyi? Mariam, naawe okimanyi nti naawe gwasinga olina content? Nkimanyi. Ate simuddamu gwe nkoze. Ekitegeeza nti oba muno ekipya buli kaseera. Ne bwe nkola obutaano olunaku bunyumira abantu. Wangi. Okimanyi nti omuntu bwakulako obulabi bwati aseka. Ah, njagala omukyala abe ajesimbawo nange twemolere music mu luyimba. Mu luyimba? Yeah. Mariam, nina abayimbi bangi. Ah, ah, abano abali roko. Eh. Bave tuje twemole. Tulaba ni asinga. Akanatambula. Ako Chameleone waliwo vidiyo ejja. Ngenda kuleeta Mariam. Tuleete n'omukyalo omulala ga nti akusinga. Atu abaana asigala ku set. Mariam osobola okwembola mu vidiyo. Tobula nko bwange bwenkola. Mariam. Osobola okudda mu vidiyo nga eya Chameleone ne weemoola. Lwaki nga seemoola? N'okola bino ebya ngoye nnyimpi sizaagala. Hey. Okuba nnyo empale wansi awo. Yeah. Ne weemoola. Mariam pettaano. Egana tuwoomera. Gwe Mariam, n'odda mu vidiyo ne weemoola. Ate nga sirina ku director. We directinga wekka? Yeah. Bino ebintu obikwasaganya otya? Omuntu ali eyandigambye, in fact bakuvumye nnyo emyaka, oli mukulu. Kati kino ekyoga nti osobola okudda mu vidiyo y'omuntu ne weemoola, ate lina kigenda batabula. Nze emyaka gyange tegisimba gundi Ani biro, akusinga obukulu? tegisimba biroowa byawula ttaka. Okitegedde? Emyaka gyo? Abasoga omuli eyo, nze emyaka gyange tijawula mbulubuusi na mwanyi. Tigisimba biroowa ate byawula ettaka. Emyaka gyawe okaali? Ah, ah, nkaali muto. Ayi bana. Ni muto. Titwala mbuzi kunume. Okaali muto. Ya. Omuntu omukulu yatwala embuzi kuki? Kunume. Kunume. Nabiidi ebyo, nze tibiidi ebyo. Tobiidi? Ayi Mariam, omundi endi yaneebuuziiza. Olina emyaka emyaka emeka? Emyaka gyange n'emyaka 37. 37. Ai, oli muto. Muto mwene. Ai, mbaire tiidi. Okyali muto. Otegedde. Awo tutambuza ne tubabuzaabuza ne mugenda okuzuukuka nga twakedde dda. Ndi ne Mariam. Mariam, olina kw'oyogedde awo n'ogamba nti bw'otunula mu ssimu ya bbaawo n'osanga nti yakubira Mariam. Oyo mubale ng'omusajja. Amukuume nnyo. Kuuma omusajja. Ayongere okumuloga, okumuwunza. Awo omukazi yabawunza. Omukazi yawunze bbaawe aleme kundaba. Bw'aba tamuwunzizza, amuyise mu Alina ngalo. okundaba. Nti ogawulira Oli mu gaabo. ki ekyo ekikunoonyesa abasajja abangi? Nze mmanyi. Go nno gakyavuga amasimu. Gakuba buli kanaku. Mariam, oli mu ki ekyo ekikunoonyesa abasajja? Anti nne ya tabo. Waki? Nne ya tabo. Olina eya tabo? Ya. Kaddemu akatono. Mariam, olina ki ekikunoonyesa abasajja? Amasimu? Mbikubalire? Nne ya ttama. Erimu ebigaaga. Ate emiima. Ya tabo. Ya tabo. Ebuguma. Erimu amazzi. Mariam, awo kati bakyagakuba nnyo gaago gakyavuga nno. Kubanga bw'abibagamba ebyo, bakyagakuba nnyo gaago gajja. Naye Mariam bannange. Ky'ogamba abakazi abalala bo tebalina? Tebalina. Anti bwe njogera ku ebyo, beeyaka. Bw'oyogera ku by'olina? Ate nga mba mbisawo obuntu obwo bategeere abasajja bye baagala. Omutereeza mu magezi. Mu magezi. Omusajja kye yeetaaga. Yeah. Nti bwe ngamba nti nze nina bweti, naawe genda ogikole. Naawe ogiyiiye. Hey! Sikudda awo omusajja agambye njagala kino gwe omuwa kirala. Waliwo nno bano abaala abato. Mbu bw'akola gundi kaavu ya ips, abaamaze. Mu kaavu omwo mubeeremu nga mulimu ebigaaga bye bagenda okulya. Ebigaaga. Ebeere ng'emirima. Ebeere ng'eseerera. Si kwa muntu nkalu. Wangi? Alye ekikajjo kikalu, kimusale n'akamwa. Kimuyuze olulimi. Y'ensonga lwaki amasimu gavuga. Bw'obanga omusajja wakubira Mariam, mwanti by'olina si bye bituufu. Agende yeekoleko. Yeekoleko. Magezi si gobaweereza kati abalina abasajja bakubira kati essaawa zino. Kati nno abakyala abo, abasajja abankubira amasimu, bajje gye nja kubatereeza. Mbirina byonna ebikola ebyo. Awo we twagala. Nga bw'obyogedde. Olina ebibikolako? Byonna. Buli kimu. Gwe omukyala oyo nga tolina ttama. Mama wange jangu ofune oil. Jangu steaminge, na oil wa steaming. Jangu okole ebigaaga. Ebigaaga bye biki? Sigenda kubyatula no mu kamera. Tukole ebigaaga. Ebigaaga. Jangu obikole. Asigana gawanvu aganyogoga. Weewo, tugende mu maaso. Twagala biri ebisanyusa omuntu. Bw'abikwatako ne beeyanjuluza. Nga amakola ga ttimpa. Ne biba ttimpa? Ya. Pettaano, Mariam. Kati Omukyala ajje wano buli kimu okimuwa. Tulina muŋŋoona abamanyi namuŋŋoona hayi wano ngona tetuuka ku bypass. Onoyambuka waggulu awo nga dda bayita batya nekino ekyambuka kyali kiddawa? Kidda ku luyinja. Mariam wawo ne bw'ojja n'ogamba nti ngenda wa Mariam ono superstar wano mu kitundu kino toyinza bbula bakutwalawo direct n'omwana omuto amanyiiwo. Mariam abyetaaze akutuukirire. Atuukirire mbirina. So omukyala oli eyo weewunza tolina omusajja akukwana tuze ku myaka gyange kwonaako ku myaka gyo obuliddwa kukwana nolowooza wagwayo kasimu okufuna omuvubuka magala omuvubuka ng'ono omuntu amala kuteekamu ssente mumune jangu andaga ku love kyokka bw'oweta n'ogenda nga basindika message toziddamu ebisiraani ekisiraani bakiyita batya mu Luganda ekyo bwe kityo Kidi nako oba nkyete ntya? Okidi mu Lusoga? Tikidi na mu Lusoga. Kiba kisiraani nga kizira liini, kizira linnya lyonna. Kisiraani maama yake. Kisiraani maama yake. Hey, hey. Funke! Nze balya mu kyankola show. Eno show egenda osinga onyuma nze nkubuulira. Wali? Nze nkubuulira. Ate kati kitandise tugenda kujja nga twayo episode ku episode ku episode ku episode. Bwe oleeta akadagala akapya ng'oŋŋamba kati naleeseyo kano bajje bakawulirize kakola katya. Kati kambasomere eddagala ennina. Gwe omukyala oli eyo. Ate nze munsobedde ennaku zino abakyala oli mu myaka gyange tolina bigaaga naye oyagala okugwa ebbakuli. Mu bbakuli mulimu ki? Mulimu ennyama omwo gye bagenda osikambulamu n'ebijjanjalo byakonera kuli. Oyagala alye ki maama? Temuli mazzi, nkalu nzibu. Ate abakyala nabagamba mujjuke tuva mu period. Tulina simayiro embi gye tuwunya. Nabagamba mujje mufune kanabunya wooshi mwewunza. Oyagala okugwa ebbakuli kyokka ebbakuli ewunya ebyennyanja. Ngege. Ngege. Mariam, olowooza tokipisa nnyo togenda kyabya. Leka nkyabye. Temwagala mazima nti. Nga mulimu empuuta. Naawe okimanyi bulungi. Ba mu by'okwewunza. Ebyo muli ate. Naye nze muneewuunya abasajja. Muzirya mutya ezo? Owaaye. Akuwadde baafu njereere bw'eti. Ne kw'osikambulamu temuli. Negamba lya lya ebbakuli eyo njikuwa ewunya. Nga nga empuuta eri muli. Ey'omwaka guli. Ow'ekikalaayi. Mukyala munnange jangu okole ettama nina oil. Akola ettama. Bamuyita batya oyo? Waali sijja kumwatula linnya. Ajje buzi. Abantu bakoppa. Ajje buzi. Gwe oyagala ebigaaga niwaba tolina ova ewange nga kwebiri. Mariam amangu ago. Sikulimba. Niwebera buli kuli bwakona. Lunaku lumu obulabako n'ogenda ng'osanyuse. Olayira. Ndeetera owuwo batabiina. Mariam nedda tetugenda yeeyo. Sikulimba. Sipiidi nedda. Anti otankomako sipiidi nkuvugira ddala. Owaaye. Obadde akuntwalamu ate nange. Totwaliramu nze nze kukyalira. Gamba bali. Sikulimba lunaku lumu obirabako. Yakagira wano ku makya we buzibira. Wanaavaawo nga maze okubireeta. Abakyala ndowooza mukiwulidde. Enamba y'essimu eri ki? Nga tunagenda wala. 0708 39 39 97 kwensangibwa eri ku WhatsApp. Nga tuvuddeyo Mariam. Waliwo olutalo lubadde wakati wo n'ono omukyala bamuyita Donasia. Nga mbula akulumba omuddiza. Akulumba omuddiza. Buzibu ki obuliwo? Nze sifaanana na mbwa. Wangi. Faanana ki? Na mbwa. Anti ye ndaba nga nzize ayagala okulippira. Yakulippira? Yeah, bamusamu ku ggaali. Nemuyita mu buyisi. Kati aliwa? Aliwa ye. Nti ni mwana wa Musoga. Oli mwana wa Musoga? From Kamuli. Kitegeeza ki ekyo? Nze nkimanyi. Abasoga mukiidi bana. Ni wakiidi? Mukitegeerera abasoga. Wamukola kuku? Ate kumukola kuntya? Kati kankubulire nkuteeka mu mutima. Omanyi buno obuzannyo buno bubeera nga bukyesi. Obuliko obusajja. N'ogamba oyo omumaze n'omuggyako. Kikwewaana bannange. Si kwewaana. Wamukola kuku n'omuteeka ku kyesi, ah, nkasambye kagwira eri. Ate nammwe omuli eyo mwewunza, omuli ku byeyo, tubalinze wano. Wangi. Omukombe ebbakuli embwarabu nga muvuma abantu, tubalinze wano, mukomawo. Mariam, Ngira abaana mwasamirira. abakuvumye obalinze wano wano tubalinze wano e Uganda. Wano ku butaka. Yeah. Kati omwana Donasiya takyakuliko, yakuviirako ddala. Video gye yakola esembayo nayingira ekkomera, si kwewaana bamikwano. Obuyiiya bungi Alina endala obuli gye awo. yakola, alina endala gye yakola gye mwalabako. Ezira. Yakoma ku yange nga yeefumulafumula ebitaliimu, ye mukalu, yatawooma. Bannange, Mukama Katonda Bw'omutunula wange. bw'oti omulaba mukazi kikaaki? Tawooma, mukalu muzibu, niwe natunulira okuddamu. Bw'aba awakana mpa ku bbaawe. Omubawo ageze kugwe? Ya, agenda ddayo amubuulire. Toyagadde kubba bubbi musajja wa Atakuba munno. ntya? Eba example. Oli ebbawo oli ajasooka akugezeeko. Agenda abuulire. Byoyogedde simanyi ebigaaga. Ya. Agenda Tera nnyo atadde eri. okubagamba, bw'oba owakana bawa omungi azikemu. Ah, Mariam, Mariam, oli akwazika ebbaawo. Ya. Amale akoma agamba nti genda Mariam akoleko. Ate munaye nkubulireko, munaye omukazi muveeko, byagamba bituufu. Bya ddala. Ya. Kati omwana Asiya mwanzo omwana nga yakugamba ebigambo tolina mannyo. Ye Oba agamba wafunye ku agambe. mannyo simayiringa. Mugamba mutya? Kansooka okukwebaza, Dr Robert. Nakulabye ng'omwebaza. Oyo omusajja w'amaanyi. Akolera wa? Zino sente ze, gano maanyi ge, maanyi ge. Asangibwa Kasubi. Wano Kasubi wano waffe. Ya. Kukikiira emakerere, oba mumakerere. Mu bitaala, mu bitaala oti n'okubanga kiri e Makerere. Ya. Yakufuna atya? Ku TikTok. Nga maze okuvuma amannyo. Anti omwana ow'omukisa nti Omwana yava ekamuli. Gwe ne bakuvuma ng'oli wa bisiraani, osigala nabyo. Teri agenda kukulaba. Bageza bakuvume ng'oli wa mukisa. Kati dokita akuyita atya? Dokita yampita dda, nze mbadde neewunzanga okugendayo dda, neŋŋamba owaayi kaŋŋende. Ebbanga lino lyonna obaddeyo nga oyo obadde oyogera otya? Eko nnyini. Nga nti mpulira, ah, ennaku zino okyusiza n'enjogera, kitegeeza obutaba namannyo kikusumbuwa? Nedda. Kusumbuwa Mariamu, olaba kati engeri gyoyogeramu. Tuzeeko katambi kali nga tegaliimu. Tekusumbuwa. Eh. Ate kulungi. Naye kati gwe omuntu atasinza kitegeera nti gali tegaliimu, naye kati Asiya yaga simanyi. Mugambe yeewunzize eyo. Naye kati wamukubye 2-0, ate wataddeyo gano amannya agasikiriza abantu, wagaleese bagajjawa? Mbuze dokita, yakisinga okubitegeera. Ah, bw'oba tolina mannya kuteekamu amannya. Eh? Ya, era mukyala munange, teweetuga ng'oli eyo nogamba kuvuma amalibu. Olw'eddibu. Ya, teweetuga mukwano, nkoonako mu inbox yange. Dokita ogende wa Robert. Akubire gwe ojjamu direct. Ya, okubire nze. Okitegedde nti kati essaawa zino oli eyo olinamu eddibu nogaa. Era bangi bannaye nkubulireko, kati bangi bavuddeyo, nesooka okubavuma. Eh? Soko. Mala kubavuma. Wangi. Nti mubadde munvuma nga amalibu, kati mwe muvuddewa? Abadde bakuvuma ne bazze. Nange sirina mannyo, sirina mannyo. Bamaze kulaba nga ate gwonyiridde bulala. Nalabye ng'okola bwoti, ah, muddemu mumanyiire oli eyo. Nziramu kano kewagambye nti oli eyo olina amannyo tena ensente zigula nnyama. Nze nyama yanemerawo awo sigirya. Sigamba sirina mannyo, ne sirya nnyama. Togirya, esente ozirina? Ya. Ezigigula. Oli alina amannyo Talina. Sente zigula nnyama. N'akasenya takalina, kyokka alina amannyo. Amannyo ago galiko ne colour ya NRM. Ga yellow. Ya, amanyi nti bw'anaasinika bwati ne bamulaba bajja kumuwa omusala mu NRM, ate nga nedda. Tebagala mannyo ga yellow. Aa, bubeera bukyafu. Mariam tokikubye nyo togenda kyabye. Ate nti kankyabye. Eh. Bavumanga amalibire kankyabye maama. Kati kobalangi si gwe alina amannyo kati kobattemu omuntu. Ate kati nabyo ngejogera. Ate nno kati kankubulireko. Nze alina amannyo okusookera ddala. Ate nze alina emiima. Alina ebigaaga. Alina amazzi. Amanyi okunyenya ekiwato. Bannange. Byonna biri ku muntu. Naye kati Mukama naye nga naye alimba. Byonna biri ku muntu omu kati. Ebintu ebyo byandisaanye kumala kyalo nga 10 naye babiwanze omu. Omuntu omu? We bunaazibira essimu zigenda, essimu zo zivuga. Olaba zibadde zivuga, ate ate weyongeddeko nti ate amanyi. Ate yani ebigaaga. Ekigambo kisinza okunkolera simanyi ebigaaga. Manyi nemi. Omwana Mariam. Gwe, Mariam, why? Towulidde nkuddiremu taata. Mbagambye nabakoledde erinnyo basajja. Simayiringamuko katono. Wakoledde erinnyo? Nakoze erinnyo. Owali okiwala kyaŋŋamba nti abaami bantumye ka smile. Nakoze. Mubadde muwoomerwanga birala. Erinnyo nalikoze. Ettama kweriri. Ebigaaga. Emiima. Eseerera. Ate ewooma. Eyuwa. Kiyira yennyini. Bawedde. Tewali agenda sigaza musajja mu Kampala. Ate lwaki? Essimu zigenda vuga leero. Tewali basulayo leero. Si Lwakutaano. Osula muno mu gundi. Ogenda wulira. Edduuka ly'omukyalo ono liriwa? Bana edduuka liriwa? Njagala nga balesa ssente kugula bintu. Bw'obeera mwami jangu gulire mukyala wo oil. Akole ttama. Olye ku kyennyanja ekiriko amagumba. Oleme kulya ekyennyanja. Oleme kugenda okulya emmere ng'ewunya empunda. Omusajja bw'aba akubira essimu, akubire ng'akwagaza kumuwa ddagala akole ku mukyala we. Naye kati anti bw'ogambye nti omusajja asooka ajje alabe ebiri ewuwo, bw'agula eddagala. Gwe omukyala bw'oba ng'ompakanya onvuma ng'owakana. Sindika bbaawo. Sindika bbaawo ajja akole gundi. Interview. Asooka agyekebejje. Addeyo amubuulire oba anaamusigaza. Adde okumugoba mu nju. Amugoba mu nti fuluma. Biki badde ompa? Kati gw'otawuma bakulindiza ki awo? Olina bukalu. Obugumba obufuba bubeera lwa kuwooma. Ebubeerawo ki maama taata? Naye kale ekyo nkitegedde. Owaaye. Okusookera ddala abakyala. Obufumbo bwennyini okubeerawo ddala. Ngwena kyoyongera ku mwami wo. Ngwena kye bayita obwongo bwe. Brain. N'obeera mubi, olina amalibu, weekulira bw'otyo, ngwena ekigambo kye bayita obwongo. Obulungi buno tebulina kye bugattako. Twagala okusookera ddala twagala bwongo. Omwami omwongerako ki? Bw'otogamba Bobi Wine ne mukyala we. Ya, kituufu. Buli omu yeegomba kakwe. Nze be nsinga okwegomba. Kamugambe nti Bobi famire yammwe gye nsinga okwegomba. Nze mu nsi muno mwonna omusajja gwe nsinga okwegomba Bobi Wine ne mukyala we tukwatagana n'obufumbo. Yafuna omukyala alimu obwongo. Brain. Ya. Ate omwami mugonvu eri mukyala we. Yategeera mukyala we, buli mutegeera munne. Bombi beetegeera. Naye kati mwe muli ebyo mwekubeeraka mwewunza. Temulina egaaga. Muli awo bwe mutyo. Ebigaaga nkugambye bijja luvannyuma. Beera kye bayita obwongo. Ng'ozimba omwana. Ate naye omala n'oba bwongo, n'omala n'obeera n'obwongo, n'oba n'ebigaaga. Aye sigamba nti obeera n'obwongo nga bubba mwami. Anti Abaganda muwulira bubi. Munansonyiwa nze ndi Musoga. Oli Musoga, ha? Beera n'obwongo ng'omwami bw'akulekera 3,000 tereka 5. Si kutereka 2,500, mulye 5. Tereka 5. Buli ke bakuwadde akasente badde tokola. Kafiiseewo. Atereke. Ate omukyala ayagala okukola omusanga ku ssente z'abadde atereka ezo aguze bbafu y'amanda ezo. Kituufu. Abasinga bagamba bwe gaggwaako ajja kulinda paka akawungeezi Nedda. akomyewo. Ayagala okukola bizinensi waka. Agula bbafu y'amanda n'abisa mu buveera n'atunda 5 5. Gwe omwami oba ng'olimu obwongo ng'otegeera mugambe mukyala wange ayagala okukola. N'omutuuze n'omugamba ayagala bizinensi ki gye mma kukolera mukwano. Nama nti mukyala muyiiya. Naye mukasa musangeyo omukyala mulungi, mweru, alina amannyo, alina ffiga, bizinensi ya bukadde 100 ng'ogimusuulamu. Nga n'ewaabwe asingayo obugagga. Aleeta bino ebidomola ku kyalo bino ebifu. Nga yasinga obugagga? Yeah. Anti mukyala aba mulungi. Obulungi babulya. Kati kankubuze ssebo, omukyala oyo mulungi, oba tomuwadde sente za mmere agenda kuleka awo? Mbuko mulungi. Kisoboka. Era agenda kulega esente omuwe sente z'okulya. Buli kaseera kasente kasente kasente. Kati bw'omala okukola obwongo obuzimba omwami, kola n'ekitambuza amaka maama. Kyekiriwa? Kyeŋŋambye nti beera n'ettama ebigaaga omime nga lastika ya peti yo teyaggwamu ng'ekufiitinga bulungi. Byonna kati gwe obikolako wano bwoti. Kasaba n'obwongo bwe ng'akola bulungi. Newunya n'ekirala, omwana wa myaka 20 naye peti yaggwamu lastika. Abaana batwononeseeko bakyali bato. N'omugamba gwe n'omutwe gwe teguyingirayo. Wangi? N'omutwe gw'ente nga guyingirayo ku myaka gyange gye nnina, nga ye gwe bayita omukadde. Gw'oli muto ku muntu w'owansi nga nze ndi muto ate. Bwe mudda ku muntu wa wansi ng'oli omuto gwe bayita omukadde. Ate nze ku myaka gyange gwe bayita omuto. Kyogamba ku muntu wa wansi gwe oli wa myaka nga 20 mwawo? Wa 8. Mariam, naye tokipika nnyo naawe. Mariam ojja kyabya. Mariam, oli kyogamba yaddako ku nkondo? Yeah. Ate ekikulu mugole nali mwewunze, mulaba nga ngamba mbu ababi munkubireko, mulowooza mbu gwe nkola gwe nsiibamu. Muntu yandyewuzza Mariam oyinza aweetunda. Neetundirawo. Anti muntu kyagamba. Njagala ndi mu kamera, njagala omwami omu aveeyo ng'amanyi bulungi agambe nti Mariam mumanyi mu Kampala muno. Nali mbaddeko naye. Yeah. Awo nno oli mutuufu, bajja bula. Naye nga b'essimu bagikuba. Naakatuulira wano. Bonna bali bubi bakuba essimu. Aveeyo yeesowoleyo. Agambe nti oyo omukyala wange wuuyo awo. Oba omusajja yenna yandibeko mu club. Nti mulaba azungira ano, mulaba agebeera ano bw'ati ne bw'ati. Mariam, kankubuuze ekibuuzo kino. App ya TikTok ogyeyungako ddi? Agyeyunga guno omwaka gwennyini. Guno gwennyini? Eh. Myezi just 5 Naye lwakuba nti akawunti enkadde bagitwala. Bagitwala. Gye nange kola kali akalanga kasooka. Nenzigyawo, nenziteekawo endala. Bagiripootinga abaana. Nga bafaaki. Neno bagiriko ate. Naye TikTok egaba akawunti bw'aba otwala ng'okulinda. Nakozeewo endala etambula kati. Ebyo gwabyekolerako waliwo omuntu abikolera? Ataano. Nze kennyini. Gwe bwe guli wano gamba kati ngitandise. Ate mu nnaku 2 neba n'abantu. Yeah. Agamaanyi ogajja wa? Anti bigambo, kwogera ebigambo ebizimba abantu olumu. Si gwe watulangidde nti kati k'ofunye amannyo k'otuttemu omuntu? Linda. Tewafunye amannyo Ate k'otuttemu omuntu? bwe mbeera ku live nkugamba guno omukolo si gwa NRM, si mawuledi. Nti omuceere mungi gugenda kudiba, teri agenda kugulya. Simu yange. Ate njagala weta. Oti? Siri wa kika kyo. Gifulume. Ne bw'ogenda ku DNA, omusajja tekukwatagana. Ogwange n'ogugwo? Yeah. Ho, ho, ho! Tuli ne Mariam. Abamwetanze tuli wano namuŋŋoona ku kyambuka ku luyinja. Ebizigo byonna, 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 byonna bye wali weetaaze gwe omukyala okwekolako, weebiri wano. Anti abakyala bamanyi okwewunza, mbu weesiga ebizigo, akabina kano tekeeruka. Ebizigo ebyo byerusa n'akabina? Keeruka taata. Mariam. Baba akabina tekeeruka ne muno bwe muti, simanya. Ani yagamba? Ani yagamba? Anti bwe batera okwogera. Oyo teyasamira mpewo z'ewaabwe. Ogenda okwerusa nko kulimu okusamira. Ate ngambe ntya? Bigana bitya okweruka? Ogana bitya okweruka wenna? Oli naayerukako nga wano wo. Oyo alina ebisiraani. Obuteruka yonna. Yeah. Waliwo n'abalala Naye jangu ogule waliwo n'abalala ekizigo. bagamba wateeruka kampa kugambe. Otegeddewo. Ng'o ate awo waagaanira ddala. Wa. Oli ategererawo. Ow'ettama? Ani yagamba? Awo teweeruka. Anti kati bajje ewange. Oli omusa paka buli wamu wonna w'alina okuba. Bajje ewange ate nga si mpiso. Bizigo. Kizigo. Mujje wa Mariam Namungona wano kukyambuka ku luyinja nga akava bwoti ona totuuka ku bypass wali oyambuka bwoti oyisa Namungona hayi bwoti katono nnyo ne bwotuuka muno gamba ngenda Mariam tikitoka Mariam sereebu waali wano n'omwana omuntu amanyiiwo ojje mukyala bakukoleko ate bye twogerako ali serious tasaaga jangu akuwa ekizigo ekikwerusa paka eno ku omusajja gana okugamba abantu babiri bali mu buliri kiki nga wayiruka bitundutundu abakulabamu abantu abo kyogamba nga wayiruka bitundutundu omusajja lwakuja akulabamu omuzungu n'omukyoli awanki ekitegeeza ekyo nga wagira bati nga mabega ate nina mukyoli kano bakasuze kanywa otulo nga bakugamba bikunyumidde eh? Ah, bannange Mariam naye nga Mariam ekyamazima kiri nti gwekola kontenti wo agala omufunamu afune mu byokuyiga ayagala abeere eyo anyiige yeekubye muzimu gye omuntu ate yeebuuza nti bwetuuka ku mariyamu oyo tava mu bigambo osigala oli ku nakyo nga weera ku tiktok bana omusajja yakuwadde amanyo kasimayiro keeko mpeera kakuloza mariyamu mpeere kakuloza apu kano ng'asimayiringa leero bawedde mama olaba badde bavuga sipiidi nga tegaliimu naye wabagambye nti kenga taddemu nerinde mama Naye ekyansiza okunsaza kiri kimu olina amannyo tolina sente zigula nyama oli olugero lugamba lugamba nti katonda abatalina amannyo baawe ennyama ifanti wano esente ozirina ezigula ennyama tujagala bwagazi sijagala tentwalira budde omusajja aliyo nga ayagala kukuwa ayagala kukuwasa nze sirina musajja olina omusajja nga yatwala ensi yonna buli kimu ubanga yakirina mu ddiiro kati olwo omusajja awulira atya olaba nga buli kimu gwakirina mumativu kyova olaba bwenkola bino ku tiktok taleekaana omuntu yali ayogamba nti banaye mukazi kati buli agamba omukazi ono yeetunda yeetunda olaba agamba asaba enamba byakuteesa mujje tuteese anti kati tebalina bwongo tumanye okukola sente tubakubira awo mwagala nnyo ebyononesa abanauganda era buli mwaka ekintu nga kyononese following ejja azaako ki kikyazaako ne beeyiwa ne beesomba ne kati abakyala be bajjula nga nangera akalanka ekizigo nga nangerawo eddagala lyange nga njoola oli mukazi mugezi nno omugezi ate nnyo awo ogenda obbakubira awo era awo basimbira bulungi oluseke bulungi kati bali bakimanyi nti mariamu yeetunda ayeetunda tafaanana nange afaanana atya gyebali tabeera na bizinesi munange Eh, by the way, Talina budde bwa kukola. bwe bukeera bwe buti aba yeebase tewandiifunye ggwe nandigambe jangu onsanga eno wakati ngira bwenti ne bwenti bizinesi yange bizinesi eno ekuwa buli kimu kyoyagala nka bina businesses bbiri busiya na wano busiya ne wano Yeah, wano watambula neeri watambula watambula gitambula bulungi nnyo tutambudde ne mariam olunaku olwaleero ankozeseza interview mpadde mbadde stressed naye ebigambo byetunyumizza n'agenda obbiraba ajja kuseka bw'anywa ku mazzi era ze nkubuulira wanga tosese oliko ekizi oba oliko empewo z'ewammwe tezisamirira bulungi Teyakongojja bulungi anti nkubulireko bw'obeera nga gekumya n'omuntu mu bulamu bw'ensi buno sembeera ng'omuntu asamirira empewo ofune ku mukisa ogwo mariam asamira empewo balubali bona bomanyi nkugambye taata wange yagenda okuva mu nsi ne jjajja wange amuzaala nga yabitereeza ya n'abatereeza mu layini ya oli ne bwagamba kamulumbisa empewo tezikusobola tabanina bwereeza ziri wano zikukuuma bwezi nkugambye ensi byakwesoma nkuteeka mu mutima nga kyesi n'omuzanya tu siba na ddogo nlwanyisa mutima newegoba wekka n'ovaawo Ne bwe nkwagala ovaawo. Mariam, waliwo eddogo erisinga awo? Mutima. Waliwo eddogo erisinga nga bwe nkutunulako bwe nti nti ogenda nga njogera na mutima. Nedda Mariam, nedda. Eh. Akagaali mpaako omu gwe anesimbako naye. Akagaali okawaze nnyo. Sikkawaga. Ah! Ovuzeemu nnyo sipiidi. Sikkawaga, njagala ondeetera omuntu nga kituufu ampalana, eh? Tanjagala, muyingize mu mutima gwange. Omukoleko mu mutima ng'osirise gwokka. Omuyingizaamu otya? Anti nkugambye wampayiriza ekintu, Mariam ali bwati, Mariam agira bwati, ne ŋŋamba ajinze kamukoleko. Bw'osiriikirira ng'eri bw'omukolako, bw'otunda ebizigo byo naye nga oli mumukolako mu mutima. Kale nti lujja oba lubeera mwaka ki, olina okuvaawo awo. Naye bannange, njagala nnyo abantu abeefuula ab'amaanyi. Nze sisoboka, nze abo benjagala. Naye najja ku app eno nga kuliko abatanjagala. Ekituufu. Naye kati ndi abeefuula mikwano gyange. Bakyaliibo nabo balaba beesombola bwesombozi buli lunaku. Ate tebannaba. Bakyakwegattako. Obakoze otya? Anti nkugambye. Obatadde mutima gwo. Bw'obeera nga mutima nyingizamu bantu gwe njagala afune ekibi. Gwe njagala afune ekibi kino nkyogera mazima. Kye njagala obeere oba ofa ng'ofa. Kasi omuyingiza mutima bw'oti? Eh, kye njagala obe kyobeera. Amaanyi no ganjawulo. Tandise okufunamu empewo. N'ekirala, waliyo omukyala asobola okujja n'agamba omwami wange yagira bwati ne bwati, n'omugamba gw'ogenda kutereera naye ojja kumala onkyawe. Ate asobola kutya ne mugamba si gwe ogenda okunkyawa, naye bikubaddeko nebigenda okukukyawa nze. Olina amaanyi ago. Biba bikulaze omuntu omutuufu nti agenda okukuwonya, naye ogenda kunkyawa ng'omaze okutereera. Amaanyi golina gasobola okulaga omuntu kyaliko. Mariamu, sijja kwogera nnyo, omanyi okwogera ebigambo ebyo okusinga omusango. Ate Mariam alina engeri gy'atuulamu entuula y'abano abalungi, n'akunyumiza ebigambo n'owulira nga bikukwata ku mutima, bw'owulira nga tebikukwatako ng'obireka. Wangi. Tebigenda kunzimba nga tebikutteeko. Gye bali abamatira maama. Abakumatira gye bali, bw'obanga gwe tomumatira. Ne bwe ŋŋamba nti ŋŋenda kubeera ku club gundi, muyingira emitwalo etaano etaano, bajja kujja bayingire. Mariam, mbadde sinakubuuza, otera kucakalamuko? Si nnyo. Ogendako out? Njagala nnyo waka. Waka, eh? Njagala nnyo okubeera waka. Ng'oli awo oli poowa. Bwe ziwera 3:00 obwongo buŋŋamba kugenda waka. Si kugenda mu bbaala? Ah, ah. Naye waliwo oluusi omuweewaamu kukola kantambulemu. Nedda, sijja Bw'otambulako kulimba. tebakutambulizaako maaso. Ekyo otambula tewali. Nina we nagenda nga neerabidde nga ndi ku TikTok, nga ndaba buli mwana ajja, buli mwana, nengamba bana kiki, ne bagamba TikTok, nengamba oo. Mariam da TikToker, amaanyi ogalaba ga app eyo, oyinza ogivaako? Kati nkubulireko, Bwe batekugasa nga tekugasa, tolina tugifunamu, bagiveeko nesimu bagimenye. Layini gimenye. Naye kati nze Mariam, mba ndi wano nkolera ku ssimu, mpeze ekintu gundi, mpeze ekintu gundi, lwaki nga ngivaako? Nze nkolera ngiveeko, data wabweru gwe bampa naku oweetaano. Data wakwabweru. Nvaako wa yaki? Data olina wabweru. Ya bano abaleebeesi, Mariamu tewanziremu ku WhatsApp, sindika data nkulabe message nyingi. Abaleebeesi babayita bati? Abaleebeesi bakuno Eh. ku kyalo. Tewanzizeemu. Nenjogera ebigambo bi ate nenkuvaako, naye nga ompaddewo ebiri. Mariam, okoze kukuula. Ate kukuula ki? Ate banaye owulira akantu kano kenakola? Eh. Nagamba nti Keri yakuwa abakazi abalina amannyo, ayagala Mariamu atalina mannyo atamukuula ebinnyo. Naye kati ate nafunye amannyo, ngenda kubakuula ebinnyo. Owaayo olulenzi. Keri Eh, gyali muleke. Luwaneko kale, luwaneko Keri, Keri kyali wange, muwaneko. Bagala muwane ntya? Luwanako Keri, olulenzi luwane. Kale mudisa, ogamba otya mukwano, simatwaya wange? Eh, Wanjagala nga sirina mannyo, ah, n'ongumira. Yeah, ah. Byonna byenkoze ebyononesa ensi n'obigumira mukwano. Nja kwagala taata, nja kuzaalira abalongo mukwano. Yadde oli mukono gaamu, nja kunaabira oluganjo, nja kunaabira olubeeza, buli kimu osobola kuta sente Keri. Eh, yadde mukono gaamu. Yeah. Ogenda mukola ki? Nja munaabira omuweebwa. Omweba ha? Omuweebwa. Omuweebwa. Asobole okumpa. Eh, Munaabira oluganjo. Nga nje gyali. Eh. Alinamu olugambo ga mu mukono muno, naye gwe ojja musobola. Nja musobola. Sokoddemu kali kogambye, yadde oli mukono gaamu, nja kunaabira omuweeba. Kale smart yange, ogamba otya mukwano? Kali bulungi? Walidde? Wanywedde? Yadde bakumenya omutima bali, esigenda kumenya maama. Ngenda kunaabira omuweebwa, ngenda kunaabira oluganjo. Yadde oli mukono gwamu taata, nakutegedde. Ngenda kunaaba omuweebwa, naaba oluganjo, kafuga nkandi mukisa asankwa banna. Oh! Bw'ataakuwe naye ajja kubaako ekizibu. Yeah. Kasa omute oluganjo olwo. Nga nje gyali. Omuweebwa. Asobole okumpa. Walokosa embeeza yaffe. Nabo omukaabira nga buli bwe mba siriwo okaabe nga bukaabi taata. Aya, Keri awedde. Si lwe lulenzi olunyirira? Tebalukubbeko ye? Ate ate. Walukuumye? Tosobola mutwala. Abalaba kuno nga babba. Batya tebansobola. Abasajja. Nakugamba Keri yakoowa bannabukalu, ayagala bannamazzi. Yagwa ku nsulo y'omugakira. Ya. Ali wamu ali bw'ati. Tomuta naawe. Tayuuga. Naawe tomuta. Ate nga omusangamu byonna by'oyagala. Ajja kutereeza mpola. Ye terina kunywera, naye nga ebisi bisinga birina. Ah. Bamuyita Mariam, ajja kunyweza n'abakyala. Naawe muli eyo, mujje munyweze, mujje munyweze. Bali abo beewunzawunza mbu omwami yakulekawo. Akulekawo atya? Ye agenda atya? Eh? Mbu omwami agenze, agenda atya? Bamikwano, nkubbireko ekyama. Mbadde nkugamba nti osanga omukyala ali mu myaka gyange atambula atudde, tatambuza bigere ng'ente. Zino zebatwala ku ttale. Eh, enkuba temukuba bwaba atambula, omusana tegumwokya. Atambula mu kayumba. Talina amwagala. Ekintu ng'ekyo okiyimiza otya? Gwe omukyala oli eyo, akwagala yagenda kiki? Oliko mpewo ki? Nkoonako maama. Kuliku. Ne bebatuukako gwe wali mu Uganda okumpi. Wano ne muŋŋoona wano. Abali ejjuba batwala eddagala, kati gwali odeliveringa ne mu nsi ezo zonna. Kitegeeza n'omuntu ali ebweru asooka okukolera akola order. Kyensinga okuba basomere enamba yo ejja okuba enkulu. Enamba yange nsangibwa ku namba eno, 0708 39 39 97, eri ku WhatsApp. Waliyo n'abaami, omwami n'agamba bwemba ngenda Masaka nkoma nate nti N'abaami bakola ku wengende. Mbu nkoma nateete wenkoma. Imagine. Nakyewanira munno. Wano nateete wano nga ate olina ogenda Masaka. Ah, naye wano ndabye. Nze ntuuse e Masaka. Owulidde, otegedde? Wow. Olina gwojanye. Bannange. Bakutuukirire nabo. Eh, weebuli abo. Bwahabo. Yeah. Bwe mba nga ngenda leero, nga ngenda mu lugendo, bwe nkafuna akakolerawo. Ah, tosobola kukanywa ng'omutaliiwo, oyinza okukwata ente. Bano. Nte eyinza okukubeera okumpi n'ogamba nti mukazi. Kuba kali kakolerawo instantly. Yeah. Bannange, Mariam tujja mweyongeza mu part eddako. Olwaleero katusooke tuwunzikire wano. Mariam, ngenda kudda tusomese ku bakyala abo ebintu ebisinga obimanyi. Kasa ntegeddewo wenkukubirira akamweta akasenga nti tukoma mu paati tu kati tugenda kukwata ku kino tukisomesa abakyala. Okitegedde? Nze nkuwadde platform, ebisigadde bamanyi kyolimpa. Neyanziza. Batumira ku bantu abasembayo tuve wano. Okusookera ddala, bamikwano, ntumira nnyo abakyala abansanyukiddeko nga nfuna amannyo. Bamikwano, omutalina nnugu, tembeera nga bye banugu bantoni bakyala. Hala abongere emikisa. Nebaza nnyo omukyala omannyo, omwami Dr Robert, dentist w'amannyo, asangibwa Kasubi nga wakaweta, ngakkirira emakeere mu Kikoni. Omwami mulungi, munkoneko nje bamutuusaako. Ekikasembayo, taata, nebaza Smart Wire wange omu bwati, omwana oyo simanyire bannange. Omulowoozaako owulira otya? Nfa. Buli omulowoozaako owulira otya? Nfa. Naye mba mwagala entebe, mugende owakeri entebe, abakolera entebe tebenkeza amaka. Gwe omukyala ng'oli eyo, genda owa Keri asangibwa Entebe, akukolera entebe tebekeza obufumbo bwo obeere kwalaali, tebugenda kuyuga taata. Entebe tebekeza amaka? Iya. Tebamubbe ng'obasindiseeyo? Ate bamubba bati? Ddamu omutumiremu ogusembayo, Smart Wayawo akasembayo nga tuwunzika, gwasembayo. Bannange, nziramu okutumira Smart Wire Wankeri omu bwati asangibwa Entebe. Mukwano gwa Nkeri, era bali kunjagala nga sina kigambo linnyo noyiwawo omubiri. Buli womulowoozaako owulira otya? Nfa. Oyiwa olutiko? Nagambye yadde mukono gaamu, ngenda kumunaabira omuweebwa. Omuweebwa. Munaabire olumaamiro. Olumaamiro. Akafuga nkandi kayayaana mukisa asangwa tubeere nga tusisinkana. Yoyo Mariam, tetugamba nga tusukawala wano. Baganda baffe, wala kubanga mutugoberera. Ntambudde ne mwana muwala Herins Meta ku kamera. Ah, akaviiri yakyuseemu, kakaddiye kano, ogenda kyusaamu, owulidde? Ogenda kyusa mu kaviiri ako. Era Mukama atuyambe nnyo nfune ku ssente, ogenda kyusa ekaviiri, mwana gwe, ofune ku bagira atya, mugaji, mugago, ogenda otya? Omuweebwa. Ye mwojja mumpeera ku muweebwa, so kati ah, Funa omuweebwa n'olugajo ne mukaabira. Buli woyita abeere nga bakaaba. Ah, yebyo tugambi waggwe abeerayo buli kaseera Otambule. Buli kaseera ngamba. Abasajja bakulabe nga musajja mun ate ajja kutambula mu kkubo. Weyita omuwala naye bajja kulaba nga musajja munnaabwe. Tambula mu kkubo bakulabe nga omuwala. Ng'olinga olinga yambadde boxer, wamma kati abeereyo nankabirira omusajja omulenzi tanfaako okyakanze nsi.